tugezesereze ku senior council Lukwago munnamateeka wa Besigye ogutali musango. Besigye byaŋŋambye kyateeko bigamba ab'ebyokwerinda oba ninakola mulimo gwange ekivunaanya Erias Lukwago kye kimu musango guno. Omuntu wokera ku makya n'akubuulira nti munnange natta bwenti sijja kukwata nga wambuulidde bitwalire ku poliisi bannaye ku poliisi nno omuntu ono yazze mu ofiisi yange yasse professionally wokwata ebyama bya client wo n'obitwalira omuntu yenna omulala nga tomwebuuzizzaako kisookera ddala oba olina omufunako olukusa nti ebyama byombi bitwaleyo woono. Enkolagana y'abalooya n'abalamuzi mu kooti eyimiridde etya mostly mu misango gy'ebyobufuzi. Baateekawo dda omuwaatwa masekkati ga bannamateeka n'abalamuzi ng'ate kyandibadde nti tukolagana kuba naggambye nti abalamuzi bave eno muffe ne bafuuka abalamuzi. Omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo enkolagana ya state ne siga eddamuzi eyina komawa era obuvunaanyizibwa omulamuzi ne state buyina komawa okwewala state okuinterferinga n'okweyingiza mu nsonga z'essiga eddamuzi oba kiryokke. Uganda ono yazimbibwa ku masiga asatu eya executive eya judiciary n'eya legislature. Ekyo ekintu kyawe kinganga entamu etula ku masiga asatu wojjako essiga erimu mmere eyinza yeewunzika naye amasiga gano asatu bwe gatuula gonna emmere ekola ki eterera. Emmere ye Uganda weebanga essiga lya executive liyingiridde amasiga amalala emmere etandise okwewunzika ng'ate gandibadde gakolagana ate okulagana tekwandibadde nga oli aliyingiriza ebyoli byali mu kukola. Obuyinza bwa prosecutor wa gavumenti ku mulamuzi bukomawa ku bonna ani asinga amaanyi? Omulamuzi aba asinga amaanyi okusinga omuwabi wa gavumenti. Obuvunaanyizibwa bw'oli n'obwono buli mu ssemateeka niye waawukana kuba prosecutor tasala musango naye aleeta bujulizi nga ffe twenkana mu maaso g'amateeka. Ani agalamula? Omulamuzi. Bweba omulamuzi yagalamula lwaki ate bamusukkulumya? Omulamuzi talina lukusa lusobola gaana prosecutor byaleese oba byaba agambye okusinziira ku mbeera eba eriwo. Omulamuzi alina obuvunaanyizibwa okuwuliza enjuyi zombi ate buli luuyi lulina okuleeta ensonga ez'essimba nga zirina n'obujulizi si kwogera bwogezi. Bwebanga yasalawo asobola okugaana era enfunda nnyingi era nga wola mu musango gwa Dr. Miriam Matembe nti era state yateekawo embeera naye omulamuzi n'atunula n'apima n'agamba ono nkyala ateebwe. Lwaki ba DPP bano bajja ne bagamba tetunnaba kumala kunoonyereza ne tutuuka nga kooti etudde emirundi egisoba mu 10 naye nga tebannamala kunoonyereza omulamuzi n'asigala ng'akyagenda mu maaso n'omusango? Singa enkola entuufu egobererwa ne basooka banyoonyereza naye emisango egimu bagiddusa mangu mu kooti nga tebannaginyoonyereza. Webanga bwana Jimmy otebeezebwa okuddiza emisango basooka ne bawe ebbanga okukwata omuntu okutasukka essaawa 48 ebbanga eryo ne banyoonyerezaamu. Webanga ebbanga teribamaze baddembe omutta kakalu ka poliisi naye wano bakukwata leero mu ddakiika budakiika nga oyina fayiro owa state oyina fayiro mu kooti. Yes. Ate n'otuuka mu kooti ne bagamba bakunyonyerezaako kiki baba banyonyezaako kibadde ekyatuuse okubatwaza omusango mu kooti nga tebannakifuna kubanga omuntu oyo gw'oba okutte ssemateeka esigala emukuuma emugamba oli innocent until proven guilty oba you plead guilty. Obedde okuntwala butwazi okutandika okwewozaako ku musango amangu ago obanga ayingidde eddembe lyange eryo okubeera nga sinnabakola ki kugamba nti omusango naguzza kinyigiriza nnyo omuntu ne bakuteeko ne baggwako omusango n'omala emyaka 5 toli ku kakalu ka kooti towulirizibwa oli mu nkomyo ensi ekudduseeko tokyamayinansi kati weetambula wozza okumanya ku nsi nga bakufulumizza nti leero simu zajja zino bwe ziti kubanga ffe tufuna chance ne tukyalira abantu abo mu makomera ne batubuulira obulumi bwayitamu n'okwatibwa n'ennaku. General Naraiso yavuddeyo n'agamba nti ebikyamu Muwanga Kivumbi byakoze bingi okusinga ebirungi era agamba nti obumu ku bujulizi baabuteresa naye General Naraiso. Bwe kibanga ddala waliwo n'obujulizi then ki ekimubeezezza mu kifo ekitamanyiddwa weeks 3 batuke n'okuyisa habeas corpus. In fact kooti yagaanyo giyisa bagenda olwasooka ne bagamba mudde nkya bwe baddayo enkeera kodi ne baga tubadde ennaku endala 7. Kino kyeki
mu mateeka. Era kiddayo etteeka ligamba ki ani alina obuyinza obukwata obuyinza bwaweebwa poliisi. Nze byonna byayogera sijja bitunuulira nnyo. Bwe ba poliisi yajja n'emuyimiriza nga security organs bwe zikolagana teyategeerako Muwanga Kivumbi gye baamutwala. DPTV Uganda, Dawn People Television. Tubaanirizaako bassebo ne bannyabo buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo abali wano e Uganda abali emitala w'amayanja simanyi budde ki video bw'ogenda kubeera ng'ogirabirako okusinziira ku ssaawa nti zikyukakyukana mu mawanga buli omu gy'awangaalira. But olunaku olwaleero tugenda kubeera nga twogera ku mateeka. Amateeka nga bwe gatambula mu Uganda. Bannayuganda bangi tuli confused nti amateeka googera birala n'ebikolebwa oluusi bibeera birala. Bw'otunuulira bannamateeka n'embeera gye bakoleramu mu Uganda yennyamiza nti kooti zifudde bannamateeka abajega mu bye bakola so nga ate baasoma ne kye bakola bakimanyi naye public etandise okulaba balooya ng'abatalina mugaso naye nga kino kiteereddwawo ate ekkooti. Nabadde ntunuulira amyuka pulezidenti w'abannamateeka ng'agamba nti kooti zeegasse ne state okunyigiriza ate abantu n'okulaga bannamateeka nti oba oli awo tebalina kye bakola. Leero tugenda kubeera nga tutunuulira ku nsonga zino nnyingi. Bannamateeka bangi badduse mu ggwanga, eddembe lyabwe bo nga bo liyimiriddewa, kiki ekirina okukolebwa, ekikyamu kyeki, ddala ki ekyagenda mu bukyamu. Olunaku olwaleero ndi ne Kizza Kenneth munnamateeka era nga musajja amateeka agakolera ddala ku level ey'owaggulu ku High Court eyo eya Uganda era member ku Uganda Law Society, member ku East African Law Society. Gwe tulina leero azze okubeera nga atuwa ku magezi, atuwabula awamu n'otubuulira emirimu gyabwe bo giyimiridde gitya, beerabawa, ebigenda mu maaso babiraba, bagenda kusala magezi ki, oba emisango egy'ebyobufuzi bagenda gifuluma basigale nga bawoza misango gya bibanja. Awo tugenda kubeera nga tutuukawo twongere okubeera nga tutunuulirako. Kanso tukwanirizaako ku DPTV Uganda, weebale kubeera nga wakkiriza n'otuwa omukisa. Nange nsanyuse nnyo ojje otubuuzeeko ku DPTV Uganda. Weewaawo. N'abalabi baayo. Era neebaza omulimu ogukolebwa Sajjime okuweza eggwanga. Weewaawo. Okay. Kanso ntandikirewa. Kanso ono musajja wange nnyo. Kanso musajja wange nnyo. Ndowooza ndi omu ku bantu abalina omukisa nti mbadde n'abantu n'empangaala nabo. Twatandika okubeera ne kanso ono nga bino birooto bwe kiri, but nga tutunulayo naye nga birooto. Era yajjanga emabega eyo n'ampaayo naye ng'ekintu kizibu nga bizibu naye nga ŋŋamba no ojja kikola, ojja kimakinga. Now here we are. Atuuse wano naga naye ng'ate mmwe mwampanga amaanyi. Weewaawo. So nkwebaza nnyo, nkwebaliza ddala nti nakati okyampa obudde
ne tujja abantu basomese webale nnyo ssebo. Nange neyanze omukisa nanti era gukuweebwa munno. Era tulina ebirulwa bingi nnyo bye tulaba DPTV Uganda gy'ejja okutuuka. Weewaawo. Era twagala ne ku mayengo ag'amaanyi. Amiina, namwe mugamba amiina. Mugamba amiina banaye tuvudde wala dumu tulijjano tunyumye emboozi. Mujja nakwata ku mutwe oligamba omwana wo nti situka. Ebintu byensi bisoboka. Olaba ono kachacha boy kinjeje wano watuuse bisoboka. Kanso Wanjisebo. Ndoza buuza lumu ku bantu ebitiibwa byo nze njogeddeko byensobodde then byemalireyo mwe mwasoma ennyo then tutandikirawo ebigambo ebitiibwa sijja kwogera bingi era byogedde ndabanga ebimaze bimala kuba erinnya eryange ze Kiza Kenneth. Yes. Nga ndi munnamateeka era guno omulimu guno gwe nakugukamu. Yes. Sinnafuna kyenakakuguseemu nga mateeka. Ndi member wa Uganda Law Society. Yes. Era nga mukama wange antwala ku luuyi olwo ye Isaac Kimaze Semakadde. Era nga ndi member wa East African Law Society. Gibunaku gye tusubscribingira. Okay. Kya muwendo nnyo okubanga tuli wano. Tusomese ku ggwanga. Weewaawo n'okubuulira ebimu ebiba bisobyemuuko nga tebigenda mu maaso g'amateeka. Yeah. Kye batera okugamba in the eyes of the law. Okay. N'okutereezaamu awo osanga abakulu abali eyo banaakiwa amatu yes. ne baddaabiriza. Okay. Tugenda tandikirawo n'ensonga etuleese. Kanso Wanjisebo. Tugenda tandika n'okusomoozebwa ife abamu kwe tulabanga amateeka agaalumbiddwa oba agaalumbibwa. Ebigambo byali bingi eri bannayuganda oluvannyuma lwa Senior Counsel Erias Lukwago okwatibwa oba okuwambibwa simanyi gwe bojja kukiyita but eno mu public ffe kye tulaba. Counsel Erias Lukwago okwatibwa kwe kwajja ku lunaku lwennyini lwe yali atwala ekiragiro kya kkooti kye yali eyisizza nti CDF w'eggwanga alabikeko maaso ga kkooti. Olunaku lwe yali ateeseteese lwali lwa Monday ng'olwaleero okukitwalayo baamunona waka. Tebaamulinda kitwala. Ndowooza baamukwata bamuyambeko kituusa. Naye wakati awo tebyali bya mirembe n'eddagala musajja tuli yali amira baali mulessa. Ebintu bingi bye tulaba ebigenda maaso. Waliwo abato b'okulaba nga naddala emisango gy'ebyobufuzi nga balwanirira eddembe ly'abo ababa bakwatiddwa ogutali musango. Ne tulaba nga okusomoozebwa okuliwo kungi. Kanso bino ebigenda maaso nga bannamateeka bwe mutuula eyo mubitunuulira mutya, mmwe mubiraba mutya cause nkakasa ekyo mukitusingira ddala. Kyannaku nnyo nti omulimu gwaffe gulumbibwa. Okay. Si gwe mulundi ogusoose. Era tusuubira emirundi egiwera. Naye tusigala tuli bagumu olw'ensonga tulina okuweereza kyekyatusomya amateeka. Okay. Ekyatusomya amateeka ku deliveringa justice, okuwa obwenkanya, okuyamba mu kuwa obwenkanya. Ensangi zino twalumbibwa nti munnamateeka munnaffe Senior Counsel
Erias Lukwago yakwatibwa. Sijja kiyita kukwatibwa nga mumanyi eyo. Wabula yabuzibwawo kuba emitendera mingi gy'oyitamu okukwata omuntu. Yes. Egiri mu mateeka. Nti omuntu oyo olina osooka n'omugula n'omusango gugenda omukwasa. Yes. N'omubuulira nti tuzze okukwata n'ogenda n'alipootinga ku poliisi. Naye kye tulina wanneene ensangi zino drone w'ogirengera omanya either oba tekimye ggwe era gwe ekimye omulala. So bwakya bwe buti Senior Counsel Erias Lukwago yali agenze okusavinga court process. Mu mateeka ge tukola tukimanyi nti lawyer bamuyita officer oba officer mu Luganda kyandibadde ki officer of court. Nti naye y'omu ku bantu abakola mu court abayambako ku court mu nsonga ezimu. Era yakera ku makya n'akwata empapula n'azifuna azitwalira oyo ng'omuntu yenna omulala kubanga etteeka ligamba ffenna tuli twenkana mu mateeka twenkana. Abava maki buli omu alina ebitiibwa bingi naye nga twenkana mu mateeka. So mu kutwala ezo empapula ezo tebaamulinza nazituusa. Baamusikayo zijaga baamusikayo wansi w'obuli gye yali. Ne bamukwata ne bamutwala gye twandise illegal detention. Abamu gye mumanyi nga basement. Basement si kifo kimanyikibwa mu mateeka okubeera nti bwebasibira abantu. Yes. Era tusaba nnyo ne Ssaabawolereza wa gavumenti kuba naye munnaffe Senior Counsel mu kuwabula kwe okw'eggwanga kuba ye principal legal advisor atangaze nti basement si lawful detention centers, si bifo bimanyibwa mu mateeka ebyokusibiramu abantu. So omuntu azze okukola omulimu gwe ate oluvannyuma n'omubuzaawo ng'azze okuwa empapula, ffe nga bannamateeka obanga atusibye omugwa mu bulago gwe tulina okwerwanako okwesalako. Mu mbeera bw'etyo Lukwago yakwatibwa n'atwalibwa mu kkooti gyali mu kuwennemba n'emisango gye bayita misprision of treason. Olulimi lwa bannamateeka nnyo. Kati bategeeza ki awo? Nti okukukulira ensonga ezimu ezandibadde zeekussa kulya mu nsi olukwe ng'ofunye obubaka bwonna okuva eri omuntu yenna n'obukukulira n'otabuwulira kikwatibwako nti owaaye waawa ayagala okulya mu nsi olukwe. Awo wambuzaabuza ng'omuntu kubanga bw'oba munnamateeka wange. Yesebo. Katugezesereze ku counsel, Senior Counsel Lukwago. Munnamateeka wa Besigye ogutali musango. Besigye byaŋŋambye kyateeko bigamba ab'ebyokwerinda oba nina kukola mulimo gwange. Ekivunaanya Erias Lukwago kye ki mu musango guno? Omulimu ogenda mu maaso si gwa kwagala kulaga nti Senior Counsel yakukulira. Wabula omulimu ogenda mu maaso okutulemesa omulimu gwaffe kubanga mu mateeka tulina okukuuma ebyama ebituweebwa abantu abo betuwolereza nga mu mawulire bwe tulina okukuuma soosi zaffe bwe kiri nti soosi yeeba soosi bwe kiri. So omuntu wokera ku makya n'akubuulira nti munnange natta bwe nti sijja kukwata
nga wambuulidde bitwalire ku poliisi bannaye ku poliisi nno omuntu ono yazze mu ofiisi yange yasse kuba tulina ensonga nnyingi era kiba kya kweyisa bubi kibayisa misconduct professionally w'okwata ebyama bya client wo n'obitwalira omuntu yenna omulala nga tomwebuuzizzaako kisookera ddala kuba olina omufunako olukusa nti ebyama byo bitwaleyo woono era walukuwa kiba kikkizibwa mu mateeka naye kikyamu nnyo okutusiba n'okutukaka okwogera ebyama by'aba clients baffe oba abantu abo betuwolereza kikyamu nnyo era kitutangira mu kubuweeza bwaffe so ndaba ogwo omusango gubaggulako senior council Lukwago nga abayagala okulumba era abaalumba omulimu gwa bannamateeka ku nsonga eyo. Mmwe nga balooya kibalekawa mu nteekateeka eno mugenda kuva ku mwana wa Uganda akwatiddwa olw'ebyobufuzi muleme muwolereza musigale kugwa ebibanja n'emisango emirala mugenda bivaamu lwaki kubuuza ekibuuzo kino wetwogerera nga mukama wa Isaac Ssemakadde tali mu ggwanga teyagenda kwekeyagalire yafoosingibwa okubeera nti alekulira eggwanga. Omulala abadde mu musango gwa Besigye ye Aaron Kiiza yafulumye eggwanga si kweyagalira wabula embeera eyamuteereddwako. Tulaba akazito ak'enjawulo akabateereddwako mugenda kukkiriza eggwanga nammwe bino mubiveeko mutunuulire ebirala oba kikyamu nnyo nti ate kijja kuba kyawewusa okuva ku mulimu kubatendekebwa okukola. Ffe tulina obuvunaanyizibwa okuwolereza buli kika ky'omuntu buli mu nsonga. Ekigendererwa tekiba kya musango ki ekigendererwa kiba kya bwenkanya kutuusa bwenkanya ku muntu oyo. Weewaawo batutaddeko akazito batukutte olulimi terukyagala kusituka era mulimu bannaffe abatasobola kwogera n'avaayo n'ayogera balondamu. Kyannaku nnyo nti omukulembeze wange Isaac Kimazi Ssemakadde nti ali mu waŋŋanguse nti mu mbeera eyo yafuna byalaba kuba yagambanga nina eddembe ery'okuyita omusiru. I have a right to call you a fool, a dimwit. Nenga kikkirizibwa. Ssemateeka erina ekuwa freedom of thought. Era abakebera mu buwaayiro akawaayiro aka-29 aka-expression mulimu ennyungo egamba freedom of thought nti ebyo ebimu tebyasanyusa bakulu musiga eddamuzi era awo baamuggulako omusango ne guwulizibwa omulamuzi Justice Musa Sekaana naye byagenda ku maaso nga bigobezebwa enkolagana mu masekkati g'essiga eddamuzi ne bannamateeka bali bataddewo omuwaatwa ogutwawudde nti naffe n'abali oluuyi oli eri tumanyi nga abatali bannaffe naye ng'ate bava mu ffe ne bafuuka abalamuzi. Nti ogwo omwaka baaguteekawo nti omusajja ne bamugamba omukulembeze eyalondebwa abantu abasukka mu 2,000 bannamateeka mu ggwanga n'awangusibwa wabweru ng'ate
ayina ddimwa ddene nnyo ng'omukulembeze wa Uganda Law Society mu nfuga y'amateeka n'omuntu ssekinnoomu yenna ne bamugamba bagenda musiba emyaka 2 lwakwogera eri ekikyamu kyannaku nnyo nti akakazito weekali era olaba ne Aaron Kiiza okutandikira mu kooti ya General Court Martial webamukwata basooka nga tebannanamukwata bamulemesa n'okusala ffe tulina balooya gye tutuula gye bayita bba sene yammwe gye mubeere gye mubeera bawo gye bayita bba bamulemesa okugenda gye bayita ku bba balooya gye batuula kiraga ki abanga akulemesa okukola omulimu gwo kuba buli looya gwola ku musango wa Besigye ayina obuvunaanyizibwa eri oyo gwawolereza era ayina obukugu muki ekintu kyagenda okuwolereza omuntu oyo mu ddembe ly'obuntu mu misango gino gy'obumenyi bw'amateeka obwonna bukugu abo abantu abalina obukugu mu ngeri ez'enjawulo naye bamulemesa okutuuka nga General Court Martial emukalize myezi oba gyali emeka emyezi gyali giwera yes tutuuke n'omulwanirira okugjayo passport ye nkujjukira nga mwambadde t-shirt ng'obulamu takyalina teyeewulira bulungi so tetubyewunya nnyo naye njagala era nga njagala okujjukiza state erina amaanyi mangi naye yandibadde ekola amaanyi ago ng'ekakasa nti waliyo amateeka ng'emanyi waliyo amateeka egobera amateeka awe mbadde njagala okubuuliza ekibuuzo tulaba byonna ebigenda mu maaso omuntu singa akubuuza nti enfuga egoberera amateeka mwe nga bannamateeka mulaba mu Uganda nga ekyaliwo okusinziira ku bye muyitamu ne experience gye mufuna mu misango gino okusomoozebwa kwe musanga mulaba nga constitution ekyayimiridde ekyabafevalinga okukola omulimu gwammwe mu butuufu bwagwo kansemu n'ekikoowa kubanga webanga amateeka gakyaliwo bannamateeka bakyaliwo kubanga rule of law enfuga y'amateeka era etambulira ku mateeka webanga bakedde ku makya ne bagajjawo naye tuba tukyali mu nfuga y'amateeka obutuba bufuse bufuga ya nakyemalira kati amateeka agaliwo gakyabawo ebbeetu okwe-exercisinga your duties lawyers ne ba clients bamwe sofa olwaleero olw'embeera eriwo nti rule of law eri mu kunyigirizibwa mu ngeri emu oba endala naye tekijjaawo ssemateeka era ssemateeka mugezi agamba nti nze asinga obusukkulumu mu ggwanga era buli kiragiro kyonna ekinaakolebwa nga kinkontana kikyamu webanga akakawayiro kakyalimu tukyalina enfuga y'amateeka article ennyingo akawayiro ka namba 2 oba article 2 webanga ekyagamba nti ekintu kyonna ekikolebwa ekikontana ne ssemateeka mu kukontana kwakola ssemateeka kijja kubeera kikyamu era tekiribaawo so tukyalina okukkiriza ng'abakkiriza mu ssemateeka nti rule of law ejja kustandinga era ssemateeka yali ngezi nnyo erambulula ne lwaki yakolebwa negamba tujjukire ebyo twayitamu ebyokunyigirizibwa ebyokutuyoboola naye ffe abaleero nga tusinzidde mu Constitutional Assembly twewadde ssemateeka ono era tumulwanirire
webanga obuwairo obukyalimu zenkakasa tukyalina lulovulu. Okay. Ebiragiro era wetulikera ku makya nga tukyalina kooti nga zikola nga ezinokukola ziriramula ebigenda mu maaso. Enkolagana y'abalooya n'abalamuzi mu kooti eyimiridde etya mostly mu misango gy'ebyobufuzi. Lwaki nkutambuliza nnyo by'obufuzi? Kwe kusoomoozebwa okuliwo mu ggwanga nti tubalabye nga musaba bail, be musabidde bail ne bazibamma. Tulabye president nga alinga agamba nti bail ziveewo ne bondi. Enkolagana yammwe nga balooya n'abalamuzi eyimiridde etya mu kaseera kano akogezesebwa? Amazima bateekawo dda omuwaatwa masekati ga bannamateeka n'abalamuzi nga tekyandibadde nti tukolagana, kuba nagambye nti abalamuzi bave eno mummwe ne bafuuka abalamuzi. Naye olw'ensonga nti bateekawo omuwaatwa omukyamu gwe twandibadde nga tetugoberera, nga lwe tusinzira we twalinayo new lawyer, omukulembeze waffe yagaanibwa okwogera, Isaac Kimazise Makadde. Era omukulu ebiseera ebyo yali saabalamuzi Owinyiddolo. Yagamba era nti nze yamuganye ne yamugye ne ku programu. Yes, nakiraba ekintu ekyo. Beesimira. Lwaki basima? Nga we are land friends. Land friends. Ne bateekawo nti gwe beera eno nze ndi eno. Tulina omulimu gumu eri Abanayuganda, kuweereza kuwa bwenkanya. Wojja ku kigambo kya bail, twebaza nnyo omulamuzi Worship Atim Gloria mu musango gwa Uganda vs. Miriam Matembe. Yes. Nti bambi yasinziira n'ayimya ku bigere bye n'agamba omukyalo ono kamuwe agende kamuwa kaluka kooti agende ng'alaba atuukiza ebisaanyizo. Naye ennaku zino ne wootuukiza ebisaanyizo, webanga state taliiwo tebakuwuliriza, webanga state teyetegese tebakuwuliriza. Kati bailo tebakyajagalirako ddala, naye ng'ate eri mu ssemateeka tulina eddembe ogisaba. Era kyannaku nnyo nti omulamuzi atudde kati nga aleetebwa omusajja nga Elias Lukwago n'atakwatibwako mu mutima gwe nti mbutuufu kale abo bamaki twawukana mu byobufuzi. Mu byobufuzi wawo kibayita political tolerance ne mu demokrasiya nti abo bamaki weebiri, naye omusajja mulwadde yeetaaga agenda jjanjabibwe n'obujulizi buzze. N'obujulizi buzze naye n'obuyisaamu amaaso n'obukuba wansi. Bannange tunaddawa nga n'ekyo ekintu ekyo ekitono omuntu n'amala ebbanga nga Dr. Kizza Besigye amaze ennaku 3 ng'ali mu nkomyo cross to ya osegeera olwedde yatuuka dda ne ssemateeka kiri kyegamba nti okumuwa mandatory bail. Kyannaku nnyo nti twesimidde ensalawo ezimu eza kooti nti naffe olunaku lumu ziritukwata. Statement enkulu eyo. Njagala ne kino nakyo kitunnyonnyole. Enkolagana ya kooti oba abalamuzi ne state ekomawa, kubanga tuwulira nga leero omukulembeze kyayogera weesanga nga kisala busaze eno. Enjawulo nti ayinza okubeerawo n'omulamuzi muntu mulala naye nga endowooza
evudde eri mu kuteekebwa mu nkola wano. Omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo, enkolagana ya state n'essiga eddamuzi eyina komawa, era obuvunaanyizibwa omulamuzi ne state buyina komawa, okwewala state okuinterferinga n'okweyingiza mu nsonga z'essiga eddamuzi, oba kiryokke state eri ya ddembe okusalawo kubanga oli fount of honor. Kiri kiti ekyo? Uganda ono yazimbibwa ku masiga 3. Yes. Eya executive, Yeah. eya judiciary, neya legislature. Yeah. Ababaga amateeka, That is parliament. abatambuza obwenkanya oba okuteeka mu bukola amateeka, Judiciary. n'abateeka policies. That is state. Executive. Executive. Right now, ekyo ekintu kyabwe kinganga ntamu. Entamu etula ku masiga 3. Yeah. Wojjako essiga erimu. Mere eyinza yeewunzika. Naye amasiga gano 3 bwe gatuula gonna, emmere ekola ki? Eterera. Emmere ye Uganda yandibadde kangeze nti yandibadde y'emmere eyina amasiga 3. Weebanga essiga lya executive likubya liyingiridde amasiga amalala, emmere etanse okwewunzika. Ng'ate gandibadde gakolagana. Ate okukolagana tekwandibadde nga oli aliyingiriza ebyoli byali mu kukola. Independence eya judiciary eyina okuteekebwamu ekitiibwa nnyo. Ensonga lwaki bassaawo essiga eddamuzi nti ebbanga lyonna ne betujjikidde mabega wonna nti executive yanyigirizanga nnyo nga mutwena wowoolezaako essiga eddamuzi ly'amakulu nnyo ng'essiga eddala. Era bwe baliyingirira nga ate nayo tansa okukolera ku biragiro. Awalayo beegasse. Nze ndabanga ababeegasse okulemesa omulimu okutambula obulungi ogwabawulwa mu ssemateeka. Twalabako okwekalakaasa okwali e Kenya ku maandamano eyaliyo nga President William Ruto agamba yali ayagala abasirikale n'amagye bajje ku kkubo bagumbulula abeekalakaasi. Akulira polisi n'amugamba olukusa olina ddujja eri kooti, genda mu kooti. Kooti kyesalawo ffe kye tugenda okukola. Bw'atuuka ku kooti yagaana. Bino mu Uganda tusobola obifuna. Lwaki nkubuuza ekibuuzo kino? Muyina president abatwala Mr. Isaac Semakadde. Tuyina Saabalamuzi kati ye Flavian Zaija. Tumuteeke ebbali. Twalinawo Alfonso Winyiddolo. Ye ng'alaba Isaac Semakadde amunyooma. Agamba kuyingira mu compound ye. Aha. Tuyinza okufuna service omulungi oyo okusinziira ku mbeera eriwo, then tujje ku kibuuzo ate ekintawaanyiza ddala obwonge ennaku zino. Weewaawo Kenya egenda etambula n'enkyukakyuka mu nfuga y'amateeka ewaabwe nti bakyusaamu ani alonda abalamuzi abo. Ekitali wano ewaffe wano omukulembeze yalonda, yasiima gwe jangu n'ofuuka omulamuzi. Yenjawulo naye naffe tukiraba basabye nnyo bannamateeka bangi
n'abasomi b'amateeka nga basaba ekintu ekyo kirongoosebwemuko. Kuba mu Kenya omulamuzi yenayina yeegwanyiza entebe y'obulamuzi oba obulamuzi ayita mu interview ebeera ku mawulire. Obulamuzi tebukusanga mu nju yo nga weebase. Kasimu ne kajja obiwulidde nti ebiki anti bagambye gwe kati gwe Ssaabalamuzi bwe kiri eri okitobera. Process eyo gye tusaba era tusaba etunibwemu mu ngeri emu obwenda olw'ensonga zino nti independence of the three arms of government, obwetengereze bw'ebitongole bino obw'ebyamasiga gano asatu agakola gavumenti kijja kuba kiyamba nnyo ku nsonga zino. Singa fount of honor si abalonda bwe kiri. Okay. Era ensonga ezo zikyali mu ddiiro. Muyina engeri gye muli mu kulaba nga ekyo kitereezebwa? Weewaawo wali emisango ndowooza mu kkooti ezitaputa amateeka. Emisango mingi egikandalidde egyandibadde gigonjwa n'ebintu ebizibu ebitulina oludda olumu naye nga giri eyo gikandalidde. Tetumanyi lwaki naye gye giri. Era nkakasa waliyo ba legal scholars n'abasomi b'amateeka n'abagasomesa n'abagakola abagendako mu kkooti mu nsonga ez'enjawulo. Era nkakasa ensonga eyo bakyagitunulamu. Okay. Bannange ebintu bya Uganda ekintu ekisinga ano kyenjagala kaakati bale simanyi oba mmwe mulina obuzibu nakyo naye nze nina obuzibu nakyo nkulina okitunnyonnyole. Ensonga ya babayita batya ba prosecutor ba gavumenti nabadde ndaba ebiseera ebisinga abo balabika be basiba n'abantu. Obuyinza bwa prosecutor wa gavumenti ku mulamuzi bukomawa ku bonna ani asinga amaanyi? Then ndyoke mbuze ekibuuzo kye njagala okubuuza. Mutuufu omulamuzi aba asinga amaanyi okusinga omuwabi wa gavumenti. Olw'ensonga obuvunaanyizibwa bw'oli n'obwono buli mu ssemateeka niye bwawukana. Nti DPP eri mu ssemateeka erina obuvunaanyizibwa bwayo. Mu buvunaanyizibwa bwo temulimu bwa kutambuza kkooti. Obuvunaanyizibwa bwayo kulagira banyonyeze ku misango na kutambuza misango. Ogwoli saidi eri gwakuwuliriza kutunulira bujulizi na kuwa nsala. Ebyo bintu byanjawulo. Ne ensangi zino nti ogenda ne mu kkooti omulamuzi talina kyasobola kukola olw'ensonga prosecutor taliiwo. Prosecutor teyeetegese ku musango ogwo. Abantu bangi bakandalidde mu makomera. Oluusi n'okukwatibwa kuno okwamangu. Naye nga prosecutor yandibadde takontrolinga kkooti. Kkooti erina okukontrolinga kuba prosecutor tasala musango. Naye aleeta bujulizi nga ffe twenkana mu maaso g'amateeka. Ani agalamula? Omulamuzi. Bweba omulamuzi yagalamula lwaki ate bamusukkulumya? Mu experience gye nnina amazima ogenda mu kkooti prosecutor ne bayongezayo omusango tukyanyonyereza naye oluuyi luno
werusala oba defense oba gwe bavunaana omusango n'amala abulamu olunaku olwo nga kooti ezze ekiwandiiko bakuntumye kijjirawo oyo mumuleete. So kikyamu nnyo nti state sometimes yaga okwefuga kooti neerabira nti si yeramula amateeka. Tweyanziza kakati ekyo kindeese ku kibuuzo. Ba prosecutor bano badde nina nja kweyambisa amannya gano badde ndaba omukulu Birivumbuka mu musango gwa Besigye. Badde ndaba waliwo omukyala we yali mu musango gwa Elias Lukwago Jozi nga baagala Elias Lukwago afune bail. Omukazi prosecutor oyo ng'agamba omulamuzi kati bino bivudde mu ngalo zo byongereyo. Ekibuuzo kyange prosecutor waliwo ebintu bye nalabye nga neewuunya nabigambyeko ne mmugano nga yi prosecutor n'omulamuzi ani asinga amaanyi omaze okkitulaga ani w'amaanyi kiva ku ki oba omulamuzi talina lukusa lusobola gaana prosecutor byaleese oba byaba agambye okusinziira ku mbeera eba eriwo. Ekisookera ddala omulamuzi alina obuvunaanyizibwa okuwuliza enjuyi zombi. Ate buli luuyi lulina okuleeta ensonga ez'essimba nga zirina n'obujulizi. Si kwogera bwogezi. So bw'ebanga yasalawo asobola okugaana era enfunda nnyingi era nga olaba mu musango gwa Dr. Mira Matembe nti era state yateekawo embeera naye omulamuzi n'atunula n'apima n'agamba ona mukyala ateebwe. Now webale nnyo in fact ndowooza eyo precedence. Dwaki ba DPP bano bajja ne bagamba tetunnaba kumala kunoonyereza ne tutuuka nga kooti etudde emirundi egisoba mu 10 naye nga tebannamala kunoonyereza omulamuzi n'asigala ng'akyagenda mu maaso n'omusango. Ekyo kiva ku ki? Singa enkola entuufu egobererwa. Singa enkola entuufu egobererwa nti ne basooka banyoonyereza naye emisango egimu bagiddusa mangu mu kkooti nga tebannaginyoonyereza. Kyendabanga ekikyamu webanga bwana Jimmy otebeezebwa okuddiza emisango basooka ne bawa ebbanga okukwata omuntu obutasukka essaawa 48. Ebbanga eryo ne banyoonyerezaamu. Webanga ebbanga teribamaze baddembe omuputa kakalu ka poliisi ne banyoonyereza naye wano bakwata leero mu ddakiika budakiika nga oyina fayiro owa state oyina fayiro mu kkooti. Yes. Ate n'otuuka mu kkooti ne bagamba bakunyoonyerezaako. Ki kye baba banoonyezaako kibadde ekyatuuse okubatwaza omusango mu kkooti nga tebannakifuna. Nze ndowooza era ne bannange bakakasa nti enkola teyandibadde nnungi kuba erimu okutyobulwa kubanga omuntu oyo gw'oba okutte ssemateeka esigala emukuuma emugambo oli innocent until proven guilty oba you plead guilty. Obedde okuntwala butwazi okutandika okwewozaako ku musango amangu ago obanga ayingidde eddembe lyange eryo okubeera nga sinnabakola ki kugamba nti omusango naguzza era obuvunaanyizibwa buteekebwako ku state. Kati state obanga ezze mu kkooti nejja n'obujulizi nga obujulizi bukyabulamu
lwaki ate omuntu tebamuta lwaki ate bamukandaliza ne bamulimandinga abantu famire ziweddewo abantu amaka tebakyalina emirimu gifudde naye ng'oli ye teyeefirayo era omu sijja mwoga erinnya omwami yagamba twandibadde tukwatako abalamuzi ba state oba n'abapoliisi abamu bateekebwako mu kkomera nange ntera okubeera nengane babuulireko ekintu ekyo singa state oyo bamuteekako mu kkomera kubanga kinyigiriza nnyo omuntu ne bakuteeko ne baggwako omusa n'omala emyaka 5 toli ku kakalu ka kkooti towulirizibwa oli mu nkomyo ensi ekudduseeko tokyamayinansi kati weetambula wozza okumanya ku nsi nga bakufulumizza nti leero simu ezajja zino bwe ziti ogenda okuvaayo mu University of Understanding kyannaku nnyo kubanga ffe tufuna chance ne tukyalira abantu abo mu makomera ne batubuulira obulumi bwayitamu n'embeera gye babeeramu n'okwatibwa n'ennaku naye ng'okimanyi nti singa ebintu ebimu bitambula nga ebyandibadde abantu bano tebandibadde mu makomera kanso nzikiriza ne kino nakyo tukijjewo I'm sure walaba enkwata gye bakwatamu Honorable Muwanga Kivumbi Honorable Muwanga Kivumbi agenda mu weeks 3 okwatibwakwe neno okutuuka olunaku olwaleero taletebwanga mu kkooti tamanyiddwako mayitire poliisi eyaliwo yateekawo n'ekiddo roadblock egamba temanyi gyali naye ng'omulimu gwayo mukulu kuuma bantu n'ebyabwe yaliwo nga bamutwala egamba temanyi gyali bannamateeka batuuse okuyisa ekiragiro kyemuyita habeas corpus kiragiro ekitali kya bulijjo ojja kitulambululira naye mu ndowooza yange si kya bulijjo kubanga ekintu ekiyita omuntu nga mulamu oba nga mufu tekiba kya bulijjo. General Raiso yavuddeyo n'agamba nti ebikyamu Muwanga Kivumbi byakoze bingi okusinga ebirungi era agamba nti obumu ku bujulizi babuteresa naye General Raiso. Nabadde first olunaku olwajja okubuuza nti bwe kibanga ddala waliwo n'obujulizi then ki ekimubeezezza mu kifo ekitamanyiddwa weeks 3 batuke n'okuyisa habeas corpus. In fact kooti yagaanye ogiyisa, kooti yagaanye bagenda olwasooka ne bagamba mudde enkya bwe baddayo enkeera kooti ne baga tubadde ennaku endala 7. Kino kyeki mu mateeka era kiddayo etteeka ligamba ki ani alina obuyinza obukwata obuyinza bwaweebwa poliisi. Yes, yeah. Weba poliisi yalaba Honorable Muwanga Kivumbi nze byonna byayogera sijja bitunuulira nnyo ebyo biri sayidi y'okuweebuzaako. Yes. Naye weba poliisi yajja n'emuyimiriza nga security organs bwe zikolagana teyategeerako Muwanga Kivumbi gye baamutwala. Egamba terina kyemanyi. Kati ate omuntu bo bwe balina okukwata bandibadde babuuza abageno bakwata nti omuntu ono gumukwala mukwatira ki kuba balina obuyinza obwo kuba bo bateekawo roadblock abaakwata omuntu ne bajja ne bakwata nga poliisi tebuuzizza kibuuzo kyonna naye nga ne baamayinja ba poliisi weebali ne bakwata. So
singa ebintu ebimu bikolebwa nga ebirina okukola mu mateeka ebibuuzo ebimu tubali tutubye birina ansa yabyo olwedde omuntu bayisiza ekiragiro kya habeas corpus bataddeyo okusaba okwo yes. habeas corpus kitegeeza ndeetera omuntu oyo gwe ali amulina mu busibe obutali mu mateeka ne bamukomera ne ba mu kifo kyonna obuntu yenna bagamba muleete oba mufu oba mulamu tutunuulire ensonga ki ezaamukwasizza era kyetaagisa okusiga nga akwatibbwa bw'aba mufu muwe famire ye naye ekyo kiragiro ate eryo ng'ovudde ku kiragiro wabula ddembe eritasobola kuggyibwako ku muntu mu ssemateeka ligamba you are entitled to the right to an order of writ of habeas corpus. Order eyo oba kooti ekoze etya erina okuwa order eyo you entitled to that writ. Erina okuwa esoma the right to an order kiragiro. Yes. Oyina eddembe eri ekiragiro bakuleete naye ekiragiro ekyo kikozesebwa naye abamu tebakituukiriza okutuuka kooti okugamba nti eyongezaayo ennaku 7 kubera egamba kale omuntu oyo yenna gwe tusuubira eyamukutte muleete kiva amagye tegabeerako ogattako poliisi ebyo bitongole bikuumadde n'oyo gw'oteebereza kubanga bawaabira IGP ne CDF. Then kooti ebagamba nti poliisi egamba terina muntu oyo katuyise tutya habeas corpus nga poliisi terina. Kyandibadde kiri bwe kiti nti omuntu oyo yenna gwe tuteebereza ffe tukwadde ekiragiro munoonya omuntu oyo mutuleetere kubeera ani alina obuvunaanyizibwa okunoonya omuntu missing person. Of course ebeera poliisi. Mutunoonyeza omuntu oyo kati yo yaddembe okugenda mu state agencies zaayo ebuuze abaye mumulina ebuuze ate n'ekiragiro kino kuba mulamuzi yateekamu nti bainvestigatinge naye ng'ate ekiragiro kisooka kuyita kirina ebigoberera naye so tufunye embeera bwe zityo nga ebintu ebimu tebikyatambula nga byandibatambula. Rule of law yamakulu nnyo tetuli ku rule by law. Rule by law nti tetuli ku rule, tuli ku rule of law, not rule by law. Nti etteeka olikozesa rule by law, etteeka olikozesa okukola by'oyagala naye wali etteeka likozesa okukola ekiragira. Eggwanga lyandibadde litambulira ku nfuga egoberera amateeka so si mateeka kufuga abantu, right? Eggwanga lyandibadde litambulira ku mateeka nga wekyandikibwa mu constitution ne tufugibwa amateeka nti ge gasukkulumye. Naye wojja nti gwafuga etteeka then how we to messing it wawo tugenda tutandika okusemberera. Ani omutuufu ow'okunenya ku biriwo? Tuli bannayuganda ffenna. Okay. Tulina abantu abali mu buyinza, tulina n'abatali mu buyinza, naye tuli bannayuganda ffenna. So omulimu gwaffe ffenna bannayuganda okutereeza ebintu ebi ne oba oli mu buyinza n'olaba ebikyamu n'obyogerako. Okay. Kyekyo. So kanso omuntu ng'ayagala okufuna omuwabule mu nsonga ezitali zimu na zimu ayinza kufuna atya? Koza abantu balina ebizibu
mu mateeka ayinza kufuna atya n'omuwabula? Kituufu ebizibu by'amateeka tebiggwayo. Kituufu. Tugambe nti ngoye ffenna tulina ozambala olw'ensonga tukyalina amateeka oba keeki gye tulina okulyako. So nkakkaabya emirimu gyange mu ofiisi za bannamateeka eya Mukaabire, Mayanja, Advocates and Solicitors. Era abasobola okuntuukirira nina enamba y'essimu. Yes. Namba yange eri 075 Yes, 075 15 15 ana 40 21. So gwe wenna ayagala okubako ekibuuzo kye weebuuza, okubuuza kanso, mukubireko omwebuuzeeko nga bikwatagana n'amateeka. Mwebuuzeeko ebisingako awo, kozi oyinza okuba n'ekikyo nga ggwe bw'onaakubira nze manyi by'amawulire sirina kye mmanyiyo yadde ekimu okuggyako byempulidde wano, ebimu mbiyize naye kati bw'oŋŋamba ogenda eri mu buwaayiro nja kukusekerera. So kanso unless nga waliwo akatalekeka okatuwe oba tusiibule. Akatalekeka nandisabye gavumenti. Gavumenti erina obuyinza bungi era mulimu abantu abakwatibwa ku byobufuzi. Baboneredde, mulimu abagendedde emyaka baboneredde. Nandisabye abamu ne batta abasibe ab'ebyobufuzi. Kinandibadde nsaba abantu baddeyo eri famire zaabwe, ly'eggwanga, gwe musingi. Bandibadde abantu abamu babattaane ne baddeyo mu bantu. Famire eddemu zisanyuke, abamu bavudde ate ensi n'okufa nga tebabatabye ku bantu baabwe. So nandisabye mu bwetoowaze, nyinza okuba sirina buyinza kuta oba kusumulula, si kyogera lwa bufuzi naye kyogera ng'olw'obuntu. Abantu baboneredde, abamu bateebwe. Bannange abakulu abatwala eggwanga lino ddala Machete mukyamusiba ddala taboneredde emyaka egigenda 7. Kiki ekirala kyakyalinda n'abalala tujja kwogera bingi. Yenze Sajjime mbadde ne kanso Kizza Kenneth okubeera nga tubaako ensonga ze tutaanye ez'amateeka. Kyensuubira nti tulina kye tuyize, tulina bye tutegedde. Nange wano nina ebibadde byantabula. Obuyinza ba prosecutor ba gavumenti bwe bakozesa, oyinza okulowooza omulamuzi taliiwo noga abalamuzi beerabira maanyi gaabwe, buyinza nti kyonna ekiri mu kkooti awo be bakifuga. Anyway, Morgan ali ku lensi era ku mapeesa kwali tetugenda sukkako wano. Tubaagaliza obulamu obulungi, tubaagaliza essanyu, tubaagaliza buli kye muyaayaanira okubeera nga mukifuna. Katonda Lugaba abatukuumire mbeere bulungi. Mweraba.